saye nyomoko w'omumalako. Oluyimba mbonaabona lutujjukiza ennaku Kristo omwana wa Katonda gye yalaba ate ne lutuukira bulungi ku lwokutaano olutukuvu oba luyite olunaku olusinga ennaku mu wiiki eno entukuvu. Bakabona ba Katonda balwogerako bwe bati. Lwokutaano kyali kinene buli omu kwaliko ebintu bingi okusinga ddala twategereramu twalaba Yesu Kristo bwayebonaabona ennyo nagibamu engoye ze zonna ne bamubonyaabonya ne bamukuba. Bamusalidde emisango egitaliwo. Kakati omuntu asobola okusalira omusango atalina musango gwakoze. Osobola okutuukako ekizibu nga tolina ky'okoze. Kati mu kutta okwo mwalimu omusajja omulumi. Ye ku lulwe yalaba nti wadde omusango mukusaliddwa. Maze omusajja ono abadde mwana wa Katonda kubanga embeera y'ensi y'obudde yakyuka ekizikiza nekikwata baagala okulaba nga n'abafu bazuukidde n'amayinji n'entanda zikoze ki zaatise ebintu byali binnyo ku nnaku olwo ebyaliwo abantu ne bategeera nti Yesu Kristo abadde mwana wa Katonda ddala olw'okufa ku musaalaba kwali musanvu ebyayogerwa Yesu Kristo byeyogera nga bikulu nnyo. Kitange wasonyiwe tomanyi kibakolera kati kibi kyajjukirwa nagamba eroi lama sabakutani Katonda wange kiki ekikondeseza bigambo bikulu nnyo ebyo obirowoozaako nagamba basonyiwe kubanga tebamanyi kibakola. Ebintu ebyo byaleetawo nkyengi nene nnyo Katonda yabadde atuyisa bulala kati natuyisa bulungi ekitegeeza nti newoba nga olimu kubonaabona okuyitiridde osobola okuba ng'osobola okusonya omuntu. Olw'omukaaga olutukuvu nalwo bakabona ba Katonda balwogerako era nga luno lwe babatirizaako abalonde okuwa ettaala ya Pasika omukisa n'ebirala bingi. Ku lw'omukaaga olutukuvu ye climax oba egenga lwe lunaku lwe tusembera ddala okwetegeka ku zira ez'omugundu z'ennaku ennyonnyodde. Era ku lunaku olw'omukaaga olutukuvu ekiro gye tuyita vigil, Easter vigil, lwe tutandika okujaguza amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Emikolo egikolebwa ku lw'omukaaga ekiro giwerako. Naye mu byonna amasomo ge tusoma mu kitambiro ky'emmisa ekyo gaba mangiko agatulaga enteekateeka y'omukama ey'okulokoka kwaffe gye yatujja naddanga tukuviira ddala mu ngeri gye yatonda ensi. Omuntu najja n'agyonoona n'atandika okusala amagezi engeri gy'anazza omukwano ogwo n'okugatawo olutindo wakati wa Katonda n'abantu olwali lutaliiwo. Mpola mpola tulaba ebyafaayo eby'okununula kwaffe n'okulokoka kwaffe mu lw'omukaaga olwo olutukuvu ekiro. Ate era mu mmisa y'emu eyo ne tulaba nga tulina bannaffe betubadde tuteekateeka mu buddu buno obw'ekisiibo. Tubatirizaamu abantu abakulu abasazeewo okuyingira mu Ekereziya Katolika. Ku lw'omukaaga olwo ekiro era tuyingiza ne bannaffe abate banzikiriza yaffe. Tugeze obadde omusiraamu n'ogamba nti nze emyaka gyange gino nsazeewo okufuuka Omukristu. Ly'ebbanga etumala nga tubateekateeka bo betuyita abalonde. Katubakolako emikolo ku lw'omukaaga ekiro ne babatizibwa ne bayingizibwa ate abalala ne bafuna ne konfirimansi yo tisinzira enteekateeka ebereetereddwawo mu kigo ekimu. Era ku lw'omukaaga olwo ekiro emikolo gitandikira wabweru ku kyoto nga kuliko n'okutukuza omusubbaawa ne tuyingira mu Ekereziya olw'ensonga y'obudde kisobola jjukuyityamu gyonna. Ne mu bimpimpi ebitera okubeerawo mu lw'omukaaga ekiro okubatiza abalonde n'okuyingiza abatabadde mu Ekereziya oku ne tusobola n'okwebulya ku masomo agala g'okununula kwaffe gye kwava n'obulokofu bwaffe okutuuka n'essaawa ya kaakano. Olunaku olwamazuukira lunaku lukulu nnyo mu bulamu bw'Omukristu kubanga bukomyawo essuubi
bw'otunuulira ennaku ze tuyiseemu olwokuna olutukuvu olwokutaano olutukuvu nga bwe tubadde tuzoogera n'olwomukaaga naddala olwokutaano olabira ddala nga tewali ssuubi engeri mukama waffe Yesu Kristo gy'akomererwamu n'abatemu kuba mu ntegeera y'ekiyudaaya omuntu bwe yakomerwanga ku musaalaba kiba kitegeeza we yakola omusango gwa naggomola mukama waffe Yesu Kristo yakola musango gwa naggomola ogwamutesa ku musaalaba ekyo abantu abamu kyamalyamu ddala essuubi nti bw'abanga omuntu abadde akola ebirungi omwana wa Katonda ayisibwa bw'ati ate ffe ekyo nekigenga kimalamu abantu essuubi naye okuzuukira kuno ku lunaku olw'essande abantu naba ku ssanyu kiba kitegeeza nti okuzuukira kwa mukama waffe Yesu Kristo kutuzaamu essuubi n'okukakasiza ddala nti Yesu Kristo wanjawulo nnyo mwana wa Katonda azuukidde abalala kye batannaba kye baali batannaba kulowoozaako bakuwulirako wadde so olunaku luno olwa Pasika ffe tulusoma nga tulina essuubi nti nga Yesu bwe yazuukira mu bafu n'abo omukama be yayita abatannaba kutuuka ku ddaala eryo ku lw'ekisa kye nabo bajja kuzuukira awo n'otuzaamu essuubi era ne tumanya nti tulina okugumira ebibonoobono kubanga omukama tuba tumwekwasizza tubivuunuka na buwanguzi. Ate nga tumaze okumanya entandikwa ya Pasika, twebaza Katonda olw'okuzuukiza Kristo. Kubanga singa teyamuzuukiza, byonna bye yakola ne bye yayigiriza byandibadde bulimba bwereere, nga Cardinal Emmanuel Wamala bw'ayongera okututegeeza. Pawulo atugambye singa Kristo yali tazuukidde, bino byonna byonna bitukola ne bitwogera byandibadde bya bwereere. Okuzuukira kwa Kristo ke kabonero asingayo okuba akakulu ak'obutuufu bw'enzikiriza enkristu. Singa Kristo yali tazuukidde, bye twogera ne bye tuyigiriza byandibadde bya bwereere. Omukyala wa mugaso nnyo okuviira ddala mu byawandiikibwa. Owange, obadde okimanyi nti abakyala baali basaale nnyo mu kulangirira okuzuukira kwa Kristo? Omukama bw'atyo bwe yayagala, yansubudde okuba nga amawulire ago agayisizza muntu mulala, teyagayisa na mu nnyina Bikira Maria, yayagala gayite mu Magdalene. Magdalene yali amulaze okwagala okw'enjawulo, onojjukira bwe yanaaza ebigere bye, abinywegera, abisiiwako akaziga ak'omuwendo, abisiimuula n'enviiri ze. Omukama n'agamba nti ono kyakoze kirijjukirwa. Era obuziro obwo n'abuwa Katugenda abuweera empeera ng'abeera omutume. Katugenda nti omutume yasookera ddala okulangirira okuzuukira kwa Kristo. Omukama bw'atyo bwe yakyagala. Thank you.
motema bo Loza Obanga ya kubo lioli mune tufu Atusabe yenjini Atustivule amaso Tutamule fena mukubo Tusawala kula vaje tulaka Tamulo nye yesaya Kubanga ye kubo Mubikompo mubinya mwepita Yesu ya fuka Ananyanze na utereza mukubo Kamulo nye yesaya Kubanga ye kubo Mubikompo mubinya mwepita Yesu ya fuka Nga tufundikira program ya fene ya byensenza mbajjukiza nti ekkubo ly'omusalaba ery'omwaka guno lyategekeddwa bannaffe abenzikiriza eya Orthodox. Tubakulisa mwenna abatuuse ku lunaku luno ate yatubagamba nti tuzuukiride wamu ne Kristo nga tumwekwata ajja kutuwanguza. Abakulu b'enzikiriza mwenna tubakulisa okulutuukako wamu n'abakkiriza mwenna. Ate era tubebaza okubunyisa ekigambo kya Katonda. Aleluya, aleluya, azuukidde nga bwe yagamba. Aleluya.